Okuva bukadde bwa dola za America 2008 weolebwa okukola enguudo ez'enjawulo mu Kampala oyinza okugamba nti yali manduso yavaako okusojagana mubakulembeze ba Kampala ng'enjuyi ziwanagana buli ludda lumiriza lunaalwo kubutatambuza mirimu na bwesimbu. Entabwe yava ku 15 obwategerekeka nti bwe bugenda okukola buli kilomita ku nguudo ezigenda okukolebwa kosa okuzikola nga banyini ttaka wezigenda okuyita tebanasasulwa. Obukeedde lwaleero ng'embiranye wakati w'enjuyi eziwanagana yeeyongera buli lukya era Loodi Mmeeya wa Kampala Ssaalongeri Erias Lukwago yalangiridde nga bwe yagobye Minisita wa Kampala omubeezi Kabuye Kyofato Gabye ku mikolo gy'ekibuga gyonna olw'okumwogereranga ebikinike buli w'abeera. Mwami Kyofato Gabye abeera ku leediyo n'atulima empindi ku mabega n'atwogerera ebikikinike n'ayogera kino ne kino ne kiri. Era mbadde ninze ndabye Kyofato Gabye wano olwaleero wano. Wabula okwogerako n'omubaka wa pulezidenti mu Kampala Amina Lukanga abakulembeze abasabye okukulembeza omwoyo gw'eggwanga abaweereza bannayuganda n'okunyweza enkolagana okusinga okumalira obudde mu kusojagana. Alasisa agamba nti okutakwatagana mbakulembeze kosa ne bakulembera kuyinza okuba oluwenda eryo ow'ettima okutuusa ebikolwa ebyekko ku bannansi. Kiba kitegeeza nti eggwanga terigenda kufuna buzibu. N'omubi ajja kubula waayita anti buli muntu ali settled ku byakola. So kataleeta obulaba agenda kuyitawo. Talina waagenda kuyita. Era ne nkubiriza nti naffe abali eno abaweereza mu gavumenti twagale nnyo eggwanga lyaffe twale obuvunaanyizibwa bwaffe era tubukole bulungi tusobole okuba nga tutuukiriza ekigendo ky'okulabirira abannayuganda n'okubakuuma n'ebintu byabwe. Bannakampala abakyalemeddemu emitima egyefutwa eri bannaabwe nga babasekeeterera okubalemesa we bakolera bobeddizeewo nabo alasisa agamba nti kye bakola kyamu era kizza eggwanga mabega. Ekibuga kyaffe nsaba abantu bongere okukuuma emirembe abakola making sure tuze mu kibuga oze kufuna rizikiyo oze kuba kyeyo kyo omaluddeyo ewuwo weebake osobole okuba nga osobola okuweereza okulabirira famire yo n'abaana bo. Kubanga obasobola okulabira efamiri n'abaana okitegeeza n'eggwanga lishalwa ligenda mu maaso. Ffe twagala abagazi bantu kubeera mirembe nga balina ssente nga buli masobola okwetuusaako kye yeetaaga. Obubi obusensedde gavumenti ensangi zino nabo bwe buba bwakulwanyisibwa okusinziira ku Amina bannayuganda balina okutega eriiso ery'enkaliriza ku bye bakulaakulanya so si kumalira budde bwabwe mu kulwanagana kuba nga kyekiwa ababbi omwagaanya okuyisaawo eminyago gyabwe. N'okubba ssente kola boogerako mu gavumenti abitongole by'enjawulo ssente zisibidamu akutwala abali ku gronda ebiseera ebisinga babireeta. If you don't organize yourselves olinajja nalanga mwina gap omuntu alina omwoyo omutono waayitira. Program zimuzaza tutambuza tuyina emyoga katupalishimodaja tuyina zicdd tuyina uwepu tuyina yrp twabadde ne nads naye bamulwanyisiza yenna gwe ku gronda kwega buli kimu bintu byakulwana. Yadde entalo zikyawulirwa mu bakulembeze abamu mu Kampala Amina agamba nti alina essuubi okulaba ng'ekibuga ky'eggwanga nga buli omu ateeseganya ne munne. Ebbanga limala ng'akyali mu Kampala mukama yanaaba akyampaddewo. Njagala okusigala first of all nga ndaba ekibuga eky'emirembe nga be kiri. Era njagala kakasa nti obwo butontono tebubulamu obumulumulu. Naye butale omuntu aveeka najja peacefully nga mwe teri agenda mukuba kikonde, teri agenda mmunyagako bintu bye, teri agenda mmunyiikiriza kubanga nabagamba look lumi ajja kufuna riziki ye, tuli Kampala twajja kuba kyeyo, leka munno afune riziki ye ate togigalye kubanga si yiyo. Ne wanaagidulayinga ajja mulemesa omukwato omusibise aveyo ku saawa 10 adde ku kifomu kama mwezi yandikoza olunaku lulamba. So abantu muleke bannammwe.